Orabikanga mzungu tobanga gwe muganda Obama. Tareni tareni. Ocho, abantu beyanju tugambe tuli ludda baba mubani. Banga nda abalinga bachinga. Bali ndo kubanga abana abajide kumye. Basi baserikale wabula babibya. Babibya. Sibazinyi. Sibazinyi. Babibya. Babibya. Yabule bigambe bibi. Awali okuzina kintu kirana okubiga kirana. Kati bano babibi. Bano babibi. Bakuyitani. Bambita bagenda Charles. Bagenda Charles. Si. Tambula mu Uganda nkubonero. Asigenda tambula nga Muganda. Nengenda tambulira mu Kikuyi. Mu Kikuyi. Yes sebo. Ekitegeeza nti kunaku olwokuna. Yes sebo. Olwa wiiki eno. Yes sebo. Bano bagenda kutwegattako. Yes. Ni program esubiro. Ngono tunwa mwako kunwa akalibu. Bana bana singa ba shampoo nte mama nyebo. Singa ba shobondo tu shampoo linga nande bade ngina nyiwa. Abana bano guru bajiba bajita bache. Bajita destiny ka bicha perform. De? Destiny. Destiny ka bicha perform. Baba ite ba destiny. Destiny kam kamu ni ba shoma nje. Ka bicha perform. Ah tumelekera ote mumenya. Kati bana bana nja kusaba omwana ina ekidongo abatirimu ekidongo tubibyemu wano tubalagete tugenda okuleeta ku kumeka olwokuna olwa wiiki ate pulogulamu teri likunde tugenda kikola live kiki oluyimba lwenjagala waliwo omuyimba lwemanjaddemu luno olwomwana ono bamuyita kakoze smart ewe smart kyema omusajja abeera smart ne waba agenda mukabuyondo smart olwomwana tajjayo ekikabu batere akayimba naye kyekyagala mukole wano kiri eki nina amateeka agatajja mulugulamu eno abaana bagala basibe mmanju mukibe mmanju bwoba ogenda bwoba obibya bibya naye nga emanju siba teekayo obuyimba I'm not going to do that.